oyinza okukeera enkya nti essaawa zino olaba bwewatandikawo akantu kano kitegeera it was your creativity kitegeera tokyasula njala buno obuntu obutonotono bwe tulina okutandika nabo before we cry for those people kubanga nabo obulya bulungi banoonya eddagala ekyokukola kyeka kikyakoze eki kikyababuze kadi nga tukyabalinda you understand we need to do something obuntu obutono so of course sigenda kukeera nkya nti ngwemingwadde mansion omwana omu emitwalo 10 n'akola wali omudaala gwa capati n'ayimirizaawo banna abalala nga basatu ekyegere oba okuliyetinza emirimu bwekityo bwe twajjanga tutambuliramu eyo embeera bwe twali tujja tutambula naye sajja nti nze kati olaba okusinziira ku sente zenina ezo sente zenina mutasobola kuba nazo kuba ne gavumenti tosobola kusinza gavumenti sente kyoba olimba kyegere naye just kuba kugezaako bannaffe tulake kulaba baana nga boonooneka nga tubala abantu baffe oba baganda baffe kati bayite baganda baffe because we need one another fe generation eriwo kati tewali bantu balala okyegedde esebo Okay, ebitambula ku mikutu emigattabantu abantu ab'enjawulo bawa endowooza yaabwe abamu ne bagamba nti Brian White yali aliwo just kweraga lwaki yali aleeta ba influencer ba celebrities mu charities ze yali akola anti kakati eyo ndowooza ya muntu munafu okyegedde gwe bwobanga owulira nti ekintu ekisobola nze bwe nkulaba nga microphone eni ogikutte bubi okyegera bulungi ngoba kali in fact nkireese bubi nga microphone yo nkadde Let me go and buy my new. See, you don't have to complain about this. Never gamble in Ogwanga. Everyone is entitled okukwata wakute. Kino tekiriiko nti gundi okwekera enkya n'ogamba nti aa nze newadde guno omulimu njagala nnyo okwekulya ku interview byange okyegere. Teri akukaka. Era omuntu adda una criticizing nti akasajja ako kantama. Scroll, there are so many pages. You get my point? Ugandan is ekyo ekizibu kye tulina. Tuyina engeri gye tutandika okukritisizinga abantu nitutandika okubakritisizinga naye nga n'omuntu kwota ye tomanyi kiki kyayisemu okuba ekyo naye nze ndowooza singa nti we focus on ourselves ngaffe ngaabantu singa tulyoke kitegeera bulungi At this time around tugenda tandikira wa ekivulu kye wali olanze ekyawugwa okukomawo kyali kigenda kubeera mu Kampala naye otunuulira social media egezezaako okusembeza ensi ne tuba nga tugiraba yonna abantu abakaba bangi e Masaka ewaffe e Busoga ne mu bitundu ebirala mu Uganda ogenda tandikira wa this time around okuyamba kuba abaavu tebali Kampala woka era abaavu era bondaba nze na saatandikira Kampala Kampala nali tuli nakuba eri wala nayitanga mu buyisi genda eri kwanze ebintu by'e Kampala wano mbimanyi abantu b'e Kampala ye muntu atabana mutwalo gumu naye n'ogumu ate nasigala kwogerako musajja mpadde okiwaya badde mmanyi nti nalina n'essente naye nga nezakuyambye ezo zikoze ki zikuyambye naye nga gwe tukirabamu nga ki ate ogenda kusigala ng'odisinga buki bantu b'e Kampala Okay, tweyanza nyo sir. Amina sir. Because of time, tuino stopping our interview, but tuja mufuna olunaku olala. Tweyanza. Enda kozesa bwangu nnyo because obudde tetulina. First of all, kwaniriza mu gwanga Uganda asabibize ku batukuvu. Bonna bonna abatula baba bagiyo, bana ezenzi bala bana Uganda. Nasubire muli bulungi buli omu gyali gyawanga, era Katonda kyabakuumana nga weyinakomyewo. Okusookera ddala abantu baali basuubira nti Brian White agenda kukomawo mu bbeeku mu vuute nti wagenda beerawo okujaguza kungi ng'akomawo okuva ku airport. Lwaki wasazeewo okomawo mu kisirise? Manyi buli time nze ndi unpredictable. Nze muzannyo kennyini. Nsobola okugamba nti ddeyo kijja kuba bwe kityo tubintu bwe nakikyuzinze. N'ekyo kye babadde basuubira nja kikolera ddala wanga. Yeah. Talking about that, wali walangako emabega awo n'ogamba nti ogenda kumawo bana zino zibeera round Kampala naziraga nti ogenda kumawo olunaku ne lutuuka Brian White n'atakomawo what happened kiki ekyaliwo manyi bintu bingi nnyo ebituuka ku muntu saawa zino ntaddeko microphone eno naye bujje buyinza okukwerera bayinza okugamba mwana agagamira oli yakaddeko ku kamera sagala kibeewo but it happened you understand so waliwo ebintu bingi ebyantuukako nali sagala kubisikulozingira bamawulire kubanga kugamba bantu bandigambira abantu nga bali ivo naye nga kyo ekyali kyo mu mazima my legs zaali sforeni
I woke up in the morning ngi ngi nzi soka ticho ngato ina kugenda chinyunyula muntu ne base bulungi ni chintu aliro obuti obubadde ne bunduma au time ne mara ngati Chigenda kudamu chibereho oba wachikansori nga okuyereje kugenda kudamu chibereho ai chinto icho mbadde kati chidesigninga ngeri gye ngendo chikola nganze ngomu kubanga era idea ya lichi yani kati njagala chikwa tabunja tene chira ne muli authority yali ngambi ndi kija tubereya kizibu bo kutandika okuwereza ebiragiro ngoliwa ngoli jangu wanu kukwata kanelewa mu kubanga ngeri ekintu kikiri ekyobwereere We think that we need to see how security measures begin to come in the country. So now I'm here, we end up playing a Nabo, and I'm going to come with it. Then I communicate the dates with you guys. Okay. Mulamwa, we end up playing this time around. Omulamwa, is in unit. Tegera kuanga abantu abasinga unit. Enda kozi sabwa ngunyo because obudde tetulina. First of all, kwangeza mu gwanga Uganda sabwe Bonna batulaba abadiyo banaesensi bala bannayuganda. Basubire muli bulungi buli omu gyali gyawangaalira Katonda kyabakumana nga weyeenakomyo. Okusookera ddala abantu baali basuubira nti Brand Wech agenda komawo mu bbeeku mu vuute nti wagenda beerawo okujaguza kungi ngaakomawo okuva ku airport. Lwaki wasazeewo komawo mu kisirisiri? Manyi buli time nze ndi unpredictable. Nze muzanyuka ennyini. Tugolo kugamba nti leo kijja kuba bwe kika tubendi bwe nakikyuzinze n'ekyo kye babadde basuubira nja kikolera ddala wanga Talking about that, wali walanga ke mabega onogamba nti ogenda kumawo bana zino zibeera round Kampala naziraga nti ogenda kumawo olunaku ne lutuuka Brand Wech n'akakomawo what happened kyo kyali manyi bintu bingi nnyo ebituuka ku muntu saawa zino ntaddeko microphone eri naye bujje buyinza okukwerera bayinza okugamba omwana agagamira oli yataddeko ku kamera Asima to say, Saga Chibio, but it happened. You understand? So, while we're going to be in the young couple, yes, the Narisaga of this school is in Grava Maui, Wanga Kugamba, and Kwandi Gambi, and Kabadi. Your name is Cho, a child, Chom Mazima. My legs, Zali Story. I woke up in the morning, gave me the visit. So, Katicho, get to know Ginachin, you know, about never say Bluji, Nichin to Ariro. Obubadde ne bunduma awo time ne mara ngati Kigenda kudamu kibeerewo oba wakikansori nga okuyereje kugenda kudamu kibeerewo Ekintu ekyo mbadde kati kidesigninga ngeri gye ngendo kikolamu nganze ngomu kubanga era idea ya lichi yani kati njagala kikwa tabunja tene ekirala nti ne muli authority yali ngambye nti kijja tubeerera kizibu bwe okutandika okuweereza ebiragiro ngoliwa ngoli jangu wanu kukwata kanelewa mu kubanga ngeri ekintu kikiri ekyobwereere we think that we need to see how security measures tugenda kuyimirira kuti tugenda kuba tutya so now I'm here ngenda kulayazinga nabo na nange gwenze kambu nti then I communicate the dates with you guys mulamwa gugenda kubeera ku this time around omulamwa era gwali nze nali njagala nnyo kikwandise unit kitegeera kubanga abantu abasinga unit mbalamusiza mwenna abali ku TV ez'enjawulo ku channels ez'enjawulo buli omu gyawangaalira n'abazze okunkolako interviews kansuubire muli bulungi basinga mwenna mumanyi muntegeera nze Brian White mbadde mulindiridde ebbanga lyonna nkomyewo mu ggwanga namaanyi ebisigadde biri eri mmwe mbuuza okumanya kiki neetegese ndi ntya soko tuyiseemukko omaze ebbanga ddene nga toli mu ggwanga ku luno zina kiki agenda eri etya programu eyetya gy'otandikirako kakati maze ebbanga ddene nga siri mu ggwanga mbadde nawummulamu olw'embeera lw'ebintu ebimu manyi omuntu yenna owummula nawummula naye mmaze n'entuuka ndi kati kyekiseera mpulira ndi fiiti okukola byensekeddwa okukola ng'omuntu kati program nga bwegenda okutambula nayinayo fest yange ey'ekololo gye mbadde ndi mu kudesigninga okulaba ngeri gye ngenda okugikolamu then nawo ndyoke ndirizinge program nga bwegenda okutambula first and foremost mbadde sisobola kuwaayo program nga sinnaba kusooka kweyanjula eri bantu kubanga abantu nina abawagizi aba
banji okwetu luli gwangi za bangi siba Facebook nti inaba followers a inabantu binakwata ku mitima ababa dibagala kumanya Brian alikuchi so tiki watching ti budde yo abantu kubala ganti ndi mulamu era nakomiyo era nja kusubula kutandikira nakoma naba abali ludo kutambula nayo. This time around we need to change people's lives. Sibino byanjo chayo bangira abantu binakoma nga njocheza basanza akaliro bachali keka mbaga nukutereda. So this time around mbade njagala nyonti tukuzi Twitter agamu ichi ntuku gama njia Mr. Brian wai nangi kapolotika angeka lonita agamu kutika mbu zigo utiliwe mba mfude wabanda bangi wanasiga makiyu people no one is young echitu sibye mumbere eno tulowooza tulibatu every time tuinayo bino bituogera nti guno mwaka gwange ogujja kumwe tewali alina simu ya Katonda. No one. You live life ng'obulamu bwe. So I expect this time to be very serious. Sibya kuja kubanga gwonga mukamba bulire mukisa gujja lumu mukisa gujja lumu manyi nti bangi oli agenda nakubuuza ekibuuzo senti senta akyalina omuntu gwe babuuza nti senta akyalina abaliisa muliisa mwenna mwenna abali wano mwina senta wai mweyambaza mweriisa kyo kyebagamba obugagga omugagga ye muntu alinamu akasente akali excess kawabu ku bantu abalala. It doesn't mean nti olw'okuba nti Brian nga bamu ku sente nti ndi mugagga nnyo okusinga abantu balina sente ezitamanyiwa naye okugaba sente mutima mutima sente tegabika. Olaba omuntu baba bakuzimbira wo nyumba ne bakugamba muisawoza seminti endala awo ate nogana egwe gundi kikayo oinayo omuzimbi omulala gw'omanyi ono alabika alya nnyo sente ekigenenge bibakola bibyo kati bw'osanga ng'omuntu alina omutima tetumufeebya bannayuganda muyige to embrace omuntu wamu okusinga okumuteeka wansi. Kale for example let's say nti mbadde nti wa sente zanzigwako era nandibadde nina okutwitingibwa n'ekitiibwa why nti nina ebintu byenkozeeko ebirabikako nkutte ku bulamu bw'abantu olaba let's say eri gye mutera okugenda ekaga wa radio singa sinze ddala ku byenateekayo mwandibadde mulambula ki naye nga radio yali tayimbira nzenzeka yali ayimbira abantu bangi naye nga n'okumeshoningako okugira abantu ababeerayo kugamba nti wa Brian bane batuteekewo akantu aka oba erinnya lya Brian teyasobola nakukyogerako ekigira bulungi naye mpozi ekintu kyenjya okukolaawo kyebammanjayo ekaga kimu kwabyalumbirwa muze that's it ekyo kyonji chapter njigale zitambuza obulamu bwange. Go on. Brian, wali tolio amauli ya manji gaiti na kwa baoto kwati wako eno kusingwa ili mtu ifangana gana kongeri atunambu ule muko wa wakizibu na matawa goya baga lo kumanya chie chari udale chitufu nze ibanga li unna ichirunji nchufadu gambi ya wakizibu anji nze ntambuli demontalo nze opposite wichi ntu ichirunji ndoza nze nkoze ebintu ebirungi na ye ebintu ebibibi ebisinga okwati kila kushigira niyeze manyi ensi ze tubeeramu wali oba ze tubaddemu ziri ensi ziri ebita advanced omuntu ne bw'abanga asibiddwa just dakika bbiri ne ku Google bali oba bakitadde kuddo bakugye kudda particulars oba ofuuse muntu mulala okigira kati ebyo byonna byakolebwanga abantu abantya kwanze ntiibwa bintu byekola si bya bulijjo nze bintu byenkola byange nze kanze ndi birala kati abantu bande bali bo abateekawo embeera ani atayaniata dijendo so bane nsaga mo bibana yuganda mwe mwezi temwe fula serious wano katusekemo ali biri serious so ngendo bagamba nti nze mbadde mukulwanyisibwa era nze kingendo omuntu gwe ngendo kusoko okwebaza mbola mu bwange yenze kubanga ne push nze onene kiririzamu okusigala nga nyimiridde nga no one is behind me kujja compose no mchala wange n'abaana ba pozi ne mikwano gyange mitono tono gye nsobodde okusanga eyo naye nabo nga naye nga nze mmanyi nti omuntu yenna bw'okiririza mu ekintu kikola ki buli kimu kisoboka so yebyo ekyo ekyokusibwa sikimanyiiko era nakiba nnyonnyola era nemba nekola clarity
Neaba manyeze zizezi li advance. Wewa kubuo kwa ati kwa kuhuti. Sibi ya binevi ya kufimbo kubida koku wa fande gundi. So kusuma yeti kwa ndaba. Hili ya biyeli biya kulabi sapaka kuhuli dabubi. Kuchegia. So, umuntu bino sibi yenu biya kugambele. Umuntu wa gambe chintu wali binu. Biyo bichuka. Neso mbadensa wa na Uganda. Kulekenga kutuwa late. Nze ninevi ntubinji wa ntumwe tisingamba wa waka wango. Mote kaku pejeziza mwa. Aiza no kutuwa lomwaka mulanga. Ngata wedi. Nyebye bintu tebira gibwa. Baba ntu bala gabibi bogera kino bogera kiri. Ochegira. Nze muntu omu eyalaga banna mauli enti omuntu abera mu nikusente. Ne ate banna mauli tebabirawo. Banna mauli le bagena ni wana abantu abemitwala asatu mukaseja mukateki wasi. Nenga atenze nali ntaddewo. Mesako eyali asomola okubakwa atako laba na mauli le. Uchegida, ngangama muna maulido omuntu akugamba atya nusula ni kamera mu kilabu, mu mitwali itano. Gwe mkazi toina mkazi, toina bulamu. Kati ya maduneta niko babusa. Na atenze kubabusa atina mwimundu mwazi chusizazi. Me which is okay, mwuguwa mwurimu kwa mwe. You are supposed to, mwino kulipoting H2. Me okulipoting H2 si chivi. Nyeche obulimba. For instance, waluo omukuru ayogede kuchintu cha abana aba abawala. Audi abulunji nze nja kuchogerako because I'm brave enough. Wishigira. Nze katonda yanyambe kintu kyali kimu. Nti we nali nkolera. Wishigira bulunji. We wali offices zangu. Nenga tena nine kizimbe ku musajja aluba we nali ngendo teka podium chi house. Nina soka ninjireka ninga tukubera omuchi mu tent. Kakati omwana omu okumanya nti bana Uganda muina nnyo okozisa obongo bwa. Abana bagaba sajja yatusibira mu nyumba emyaka esat ngali tuina simu ninga abantu abagatte baina simu bebali wa secretary bangi bakwata nechi na appointment za kati sirowoza nti abantu abanjagalanga bayitange abadanga eri ku state square ne balekana bano ne bafuna appointment. Secondly bebali sivinga nga bantu bobanti oina olina ekizibu osobola kinyonyola omuntu n'omuganda nti wayi wano tuli mu buzibu. Uchigira, wali awantu wange wajanga waba sirikali, wajanga ubuli omu, every nature, nana bantu basula wawo. So, nze lwaki nti sava yu kwe defendinga kweza allegations. One, abantu abante kake bintu yu wajabu zima uli nga bula bwe tutadeo buntu bunu. One, abantu wapatadeo kamera aziza hawa, sorry. Uchigira, they never went to police, kwa baba yu. Even the CID never value, nze na lipo tingira umaka mulamba, paka yuwa saza mbondia, nze kenyini nze never see. Kubanga abakikola kuswaza kuteka wansiri nya lyake. Naye mwebi byonna sina lwaki nti mbyogera konzi ntambula ngenda wa mu maaso. Shigedde bulungi. Brian, waina projects nyingi nyonga tonnagenda, tonga tonnabomba. Ezimu kwezo ezali mu bife byenjawulo. But abana Uganda abangi tebamanya bintu bino. Soko demo ko kubomba kitegezo ba wadduka. Nga tonnanga nti abantu singa nkugamba ngai babyogera. Nanda kati nedda, omanyi let me tell you. Omuntu yenna omuna mawulire alina credible source ochegera bulungi nze njagala okulaga passport yange we naita ochegera bulungi nja kujua omuntu omaji balaje naita ku kisawe naita we nakuzo mwezi zali abiri mu bibi epo ninginda ngate wali naita ku kisawe era mpise ku kisawe na chafe ndebe si na we nali mpise wandu walala njoba ati kino basinga bagamba waita Kenya. Atenze Kenya nga ndaita yu wangu gambi ni nagundi ekulaga nga wanoga immigration ekulaga exit ngofuruma ni woda. Atene chidala. Mbwe nandi wade ni nyomu sangu. Kachegira bulungi. Wano mwaso kukulaba bana azinga bagamba ngenda kuda. Kachegira. I think ndi uza bandi wade baba gamba nti obo msajo yu aliwati ni wati. Atene wano. Security is not weak. Ne Kenya jo gamba jo ita. Borders tuina bakuma majaga kuma. Wona muntu yenna bwe kampuka kino kanchi basomese bobo ino musango mugwanga they red flag you tuina wita okujja konga bobango ulinamu amajadu na hinze si chocho natambula bulungi naita ku kisawe ninginda nimpumula era pa kuina tu soko mawo sigide bulungi so kogere ko project za waleka mu fedenja wo for example kuhoima road yo kwaina ko ekazi nyingi nyeze ttaka kogere ko that is busungi kogere ko
wano kumusajja alumbo ekizimbe kyamanyi nga bagamba amuno waito nakisasula nakisasula ne renti yali aganye project sezo zonna zaakomawa era allegation zekakeyo kakati esawa zino kansu kubile simu kubulize landlord wacho banku sindika wakati kumusajja alumbo kwani ya gama tino eyo flat yo jiraba banga liye maziwe inzano kube kusingo kukuru Suppose Matthias. Oli ku lubaga road waka. Why so kunyunyuli bano ndi ku TV ndi kuba mawulire bali bagamba mbusimanya awo nali mpangisa awo ne rent yali aganyi sibo kizimbe ekyo kya kizimbe ekyo sibo kyali munde ndi wanene kuba mawulire sibo era badde njagana basi ndi ka ugaba tegere naye tikyetagisa kubidde bukubizi simu bategerani na nyini kizimbe manyi bantu bano begezi waza Tugendenga nechiri. Brian utu yambi uti ya kuwange mbele batuwalo. Gamba simanya bagamba malisi simanya evyo. Vya bintu bigenda baleti ya bulete zibizi. Biongela kutunye za finger abantu. Muchuse mu mawuli the way you present to people vana. Seja balimba. Isa wazi novuli omu yevuza chidako. Ushitegeni. So. Wagende ya wadeo tanise project seza abantu abenja ulokuli vana muandu. Aba mama kuba kwe batandika banamauli nga nabo bateredde sake yenja uro abamu ababa benefiting are you going to start from where you stopped kwezo circles no kuyamba abantu abo oba ogenda sigala kwe oina echi engeri jogendo chichusamu era abayaganda gadde okubanga bayambi obanga begatta ku project zino bakoze batya nadala fa ba mauli kakati first and foremost ngabo enkugambye nti ngenda kusoka kulaba ntambula ya bintu nga bweri nsose kujja kweyanjula mu bantu then ndabe ninga ekintu kye nasose okuteekako esira yebadde first okitegeere kuba sigenda gatta byonna byonna bintu ekintu kyonna kimu omulundi gumu sijja kubisobola so mbadde njaga tusose first eyo bwemala okuggwa then tulabe engeri gye tugenda okutambuza mubiri. Okay, Brian White is a Peter Abbe and Colonel Mukutu Yocham Uganda. It is alleged to Wakadam Uganda about Domazo Kakabanga. If that's true, Racho Badoso and Ugomango Yingi de Waka, what one is so with Munga Brian White, Okwelango, Kungan's Waka and Travani Nabaka. When this was Sibo, Toyna ticket to Kusimu, we sure. Toyna ticket to Kusimu, Ujirago Mamun, and Gambati. What do you call Kusimuchi? No, Kubira Kagolo Stewart Yajirina. I remember my dear Stewart. Where you? Sajajukula Gabo. When I took Jose. Yes, sir. The way how you sound, only we disappointed. Yes, sir. You try to elevate games.
kuba kulebe mkudhali kubate kakulebe indala. Ngenda kusokerera ku musajja ono munnamawulire agamba nti kizalejiti ono omusajja musajja ono mukwano gwange naye amanyiko ebintu naye omanyi omuntu okusongamu emmundu nga te kituufu akimanyi ntya nnyo era kati nze omuntu nkyengenda obagamba ye omuntu olina just kumanya w'omukomya omuntu tolina kugamba nti ono omuntu wange bantu just abantu badisappointing abantu abantu tetumanyi kiki kyatuuka ku bantu. But all in all, kiri kyongambye nti omanyi okuyamba abantu mako mutima ndi disappointed. Lwaki ovudde olaba nti nsoose kwewalamu time nensooka nenzikakkana ndabe. Naye nze muntu ansuubiza ekintu ne nkikola era mbadde njagala kusooka kwewamu obudde naye nali nalangirira fesite eri kali ng'omuntu wakulaba ate nga wagenda n'okukola gundi ezo zona zenomation zinakola ku gundi midi ezenjawo ate nemala nenekweka nenefuula anyize then that means nti oba owuddisiza bati abantu so kyekyo kwembadde ekyo kyekijja okumpa ekiddako nga sinnaba kutandika kutegeka nti ngenda kuyamba ono ngenda kuyamba oyo kubanga abantu maku ne bw'omuwakati tagenda kusiima nzenze muntu munnayuganda eyafaako ko nendaba ekintu ekyandi taking the place nga nvuddewo. I was going to be forgotten for a long time ngaate nina ebintu bye nnakola ebyamaanyi nti nga n'abaana bange teri abatwalidde muwogo kubanga balina wali we babeera amayumba gange mugamanyi maku temugamanyi so no one bad ninga ate nnakwata ku bantu kibanji naye ekyo sijja kiteeka ku bantu buli omu alina engeri gye baamukuza ate buli omu alina omutima gwe ekigereka it's up to me to decide kiki enkola kiki kyenjagala kivula nti saagala genda speed kuntwala speed olyangamba kino kiri naye I'm so happy for those questions. Tiketi yino muzumige mukwa tiketi eno ebalaga nti Kirumira Brian yalandinga wano nga mwenda epo kona masiri nga mwenda epo bala ji sharing ab sharing tujja jiba watu wale just share it tujja so mu business class 5 minutes yekira kye mwagala abantu bangi abagoinga through the same situation je wayitamu ngagu abali yinga nabo bayambi abantu ne babayifuulira kuba tofudde oyinza otubuulira how did you manage to fight depression at a time we walinga buli muntu olaba akwefuulidde nga tokyalina kuwu Marco, I would say that is the difficult time mu bulamu bw'ensi kyesaagaliza muntu kuyitamu kubanga reason being nti abantu abasinga ekintu bakitwalira nnyo ku sente ne sente si kyekisinga obukulu osobola n'okuba nazo naye nga nekyolya tosobola kukira niwulaba omu abantu ababo nga bakukyukidde ng'oli asobola n'okutuula n'akukolako interview namba naye nga yuliyale n'ogamba mukama Katonda I used to pray so much. So tusubiremu changes mubali ku podium fesi empya z'ogenda okubanga nazo podium yo nga bwiri of course podium ya yiri okisige tewali ho muntu akola they are just few abantu abaliko but the likes nga mu ababadde mu abamawulire benki asobola okwogera ko nabo n'abantu bonna okukola eki baali basasika nga omuntu ne bamubuuza ku Brian ayagala kwekweka Brian yali ng'omukubi wa katayimbo kitege omuntu senior citizen nga ninga omukubi wa katayimbo so biruma naye nga ye reality ensi gye tuyitamu neffe abalabye ku nsi ne tumanya nti eno ensi ekwemalizaamu bwereere bino byonna tewali kye tugenda nakyo fenna after all we are going okitegeka ekyo kyo nkimanyi life is just kati nabadde wano abantu abafudde nga ndi ebweru natidde na Humphrey gundi yani katulwama ichuli ochege Richard wa mujingo abantu bafu sorry masuko wacha wewe ochege so ebintu bingi nti buli omu just you live life ngabo ogira bana yenze nze ngamba nti omuntu yenna mulikirawo oku expecting ebintu mu bantu you don't expect much abantu nabo bantu they are not robots you get it
I'm going to go to the project. She lives her life. Uncle Brian, Big size, omnene. Okuyamba kwa lero kugenda tambula kutyazinye eyetaaga okuyambibwa tugenda kola tutyaze kuba ogambye tekicha te icha kuveri kusula busuzi sente kuwa bubi bantu sente ngabali yao bigenda bela mitendera chi era offices zo ziliwa bakusanga wabagalo bayamba badde njagala kusoka kyo kibuzo kirungi nyo abantu abagalo kuyamba tugenda kusoka ku kola first stage tufune program but again, Have a good night. Banange, mwebale nyo.